Kitundu kya 28 eno y'enkoko nkulu. Bannange okola buli kwekyusa nangira tinjagala nnyo obukyafu. Agamba nti omuzigo omukyoli gulwaza olususu era bwe ngwesiiga tayagala mukwateko mbu kubanga nja kuddugaza essaati ye n'obuliri bwe tayagala mbwebakemu kubanga nzirugaza amasuuka ge. Mutuufu nange sikukkiriza. N'ekitanda ke ne kiwunya ekkalalume bw'avaawo nti n'embira z'abakyoli zaava dda ku mulembe mbu zisobola n'okunviirako obulwadde oba oli awo naye ne mbumusiiga. Nange sikukkiriza. Bazaala bikayankayira ddala kubanga kati ampisanga mugenge. Lindako nnyumiza abantu. Okola takoma ku ebyo. Agamba nti bwe neewunda obulungi nga neetegekera amazina amakyoli mulabikira bubi nnyo bw'era mba ntiisa n'abanneetolodde. Bwe muyitako nga maze okwetona ntunuuliza busungu ng'aswakidde ng'alinga lisesota lye bayita ororo lye batuusizaako ebisago ng'alinoonya okuwoolera eggwanga. Oluwombo lw'olulimi kucwakacwakumanya amasama. Sekandi Kakembo Juma. Buterevu abeera Sekandi Kakembo Juma. Teweerabira nti n'omukyala Nansubuga Betty anono n'abakyala w'abakyala bonna n'olwekyo mwebazanga kubanga yateekateeka nkoko nkulu. Ekitabo kyonna nga temuli nkoko nkulu tukkirize tugaane. Oluwombo nga temuli nkoko nkulu luba terwoma. N'olwekyo anono yeewaayo okubeera nga atufumbira nkoko nkulu ate olye era nkoko nkulu. Bwe kati nno ke katabo ka Song of Lawino era akatabo ako kawandiikibwa omwami bamuyita Aket Bitek Mucholi nenga akatabo kano kalimu ebyokuyiga biyitirivu era nkumuliitu. N'olwekyo bw'obanga olina omwana teweerabira kubeera ng'omugamba naye asembere kubanga abaana abasoma akatabo kano oluusi twakolanga ebibuuzo nga mwekali naddala mu pepa y'oluzungu gye tuyita ya English baakajjangamu emboozi. N'olwekyo ate nze bye nkuleetera. N'olwekyo atula naye nabeera ng'agoberera tekirina kubuusabuusibwa konna nti obutabo buno bubeeramu ebintu biyitirivu nnyo nnyini ddala. Bamikwano tubeere nga tweyongerayo mpola nga bwe bagamba bulijjo agiisa obusera ate tubeere nga tweyongera okubeera nga tuyiga. Akatabo no kemba ntandise tuli mu luwombo lw'olulimi kabeera omuzimu gwa Kasooba. Nze Dr. Kebbi Baliryankoona Balamaga aliwo okubeera nga nkuweereza ate aliwo okubeera nga nkusomera obutabo obulimu ebintu eby'enjawulo ebigenda okuyamba okubeera ng'oyiga. Nfundikidde ekitundu ekya 27 kino nno kya 28. Kino kya 28 wenfundikiridde nga nkunnyonnyola teweerabira nti essuula gye mbaddeko bagiyita abampembe mbakoba ekituuza essuula gye tuliko n'ekino kitundu kya 28. Nfundikidde wali nkugamba neziziba nga nnumye n'ogwengulu emitaafu gye ndi mu maaso emifumbi gye neereeze nembagula gunnange nengutandagirako lugibbebwa oluggi lweseesa n'obubajja obumu ne bumpitako nga bwesooza ekyekango tekimanya muzira
kubanga ow'emmundu aba akyalozoololedde ne muyoola era okutemya n'okuzibula ng'ali ku ttaka n'emmundu egudde eri mukubi ekigo kifungula enkutu. Fungula enkutu zibeera ngoye zibayambalanga naye obukutu buno babwambalanga munda. Kale kitegeeza ekigo kyeyamukuba kyamwambula engoye ne kimwambula ne underwear. Kyali kyamaanyi ssebo. Kugambye waliwo ekigo ekibeera ekyamaanyi n'otuuka kuva mu bulamu bw'ensi eno ng'ogamba ddala akaana kankuba ekigo. Sajja bakulu temwepankiranga ku bantu olumu baba n'amaanyi ffe tubajooga lwa kukwata mundu naye kaali kukwatako mu ttaano olinyumiza abeewammwe bw'oliba okyalina obulamu. Wamma tweyongereyo nakuba enduulu nga bwe nsaba okuyambibwa mmotoka yasimbula n'etuleka awo wansi nga tugugulana. Mmotoka yasimbula n'etulekaawo wansi nga tugugulana twekuyenga era twenyoola ne sajja. Awo abadduukirize we baatusangira nga gatumyuse butwefuse likondo ne balisaako emigobante egyaliserengesa ezira kumwa. Omubbi baamukuba ne bamuttirawo emigobante giba miggo. Bano nga batuufu. Tobeeranga na kisa ku muntu yenna bw'abeera omubbi. Ne poliisi yennyini nno tejagalira ddala kintu ekyo. Lwakuba nti boogera ekintu kiri eky'obutatwalira mateeka mu ngalo naye ate era bawagira butereevu. Omubbi okumutta bw'oba ng'omufunye mu ttaano tomulabya ku njuba muttirewo. Kyolina kyonna mukuba omuttirewo. Omubbi mubi nnyo kubanga mu bulamu aba akujjiridde kukutta na kukutuusaako bisago. Kali gwe lwaki omulekera obulamu. Tweyongereyo n'akatabo. Naye ate nange nayita ku lugwanyu obuteebakira lingi eringi libeera ettaka. Kubanga abantu bwe baamala okukazakaza eribbi nga bakyukira nze kunjiira gyambaguta ebaamukyukira naye bamukuba emiggo egyambaguta giba miggo. Baali balowooza nti ndi omu ku gakkondo n'efuddefudde bwefuuzifuuzi kuwona kibabu era singa mubadduukirize temwajjiramu bamanyi kumpolereza singa kati nange ndi nguli omuntu nga likyala ki. Singa kati nange ndi nguli omuntu nga likyala kimpadde. Enguli yabeera omuntu afudde. Ono yandibadde naye bambi bamusse nga liri eribbi likyala kimpadde. Abamanyi abo era be bansuza n'okumpa amazzi ge navumbyavumbya ku kugulu okwali kutwalaganye. Kugulu kwali kuzimbye. Eggaali yange yo abadduukirize baagironda ku nkomerero y'ekyalo agabbi gye gaagisuula. Obudde bwe bwakya nga ŋŋendako mu ddwaliro kunzijanjaba kugulu era eyo gye nava okugenda gye naleka emmotoka. Natumira kuubwa nga nsaba musisinkane yekka akawungeezi mu kafo akeekusifu kubanga nalina ensonga ze njagala okuteesaako naye. Yanziramu ng'akkiriza era n'andagirira ne we twali ab'okusisinkana. Neeyazika mmotoka endala era eyo mwe nagendera natuuka awandagirirwa nga buwungedde. Kuba yali tannatuuka yajja luvannyuma. Namukwasa bye najja e Masaka era n'asanyuka nnyo nga n'okunneebaza kwatadde
yali mutuufu yeebaza. Ebyo nga biwedde namutegeeza kye nali neetaaga, kubanga okusinziira ku kugeza kwe nali nkoze mu lugendo olw'e Masaka nadda nga mmaliridde obuteeyongera kukola mulimu gwange munda mu kitongole, ng'okugukoleramu kuba kweyokera mukira. Nasaba nzikirizibwe nkolere obwambega bwange ebweru w'ekitongole nga sirina mateeka gansiba yadda ningiriza oba nkuba ku mukono. Mu bimpi nasaba ngobebwe mu kitongole, yambuuza ensonga ensabisa ekyo. Nali sinaagala kujjula bitayidde, si kulwa nga biguba ne binfuula ow'enfumba mbi. Nasalawo okumulimba, naye naawe teebereza olabe engeri gye nkulungutanamu n'ebirowoozo nga ntetenkanya bwe mba nnimbamu kakensa mu mulimo gwe. Omuntu ajja okunsisimula n'okupima buli kinaafuluma mu kamwa amanye nga nnimba. Nga ntetenkanya bwe nnimbamu kakensa mu mulimo gwe. Omuntu ajja okunsisimula n'okupima buli kinaafuluma mu kamwa amanye nga nnimba, ate nga ddala bwe kyali, kubanga oluvannyuma yambuulira nga bwe yamanya nga nnimba, naye n'alowooza nti wateekwa okubaawo ensonga eyassinziggu ennimbisa gye saayagala kumutegeeza. Twakulungulira ddala essaawa nnamba nga twezooba n'ebyokungoba, era nga mukama wange ambuuza obubuuzo obw'omujjirano obw'obutego. Okuddamu kwange mu bisinga tekwamumatiza, naye yalwadde akinanteera kye nasaba. Ebyaddirira twabigiringetanya ffembi. N'addayo ate emityana gye namala ennaku 3 n'enziza. Natuuka ku mulimu nga ntamidde, emmotoka ngitomezza egongobadde mu maaso n'ettaala zaakise, ate ne bye natumibwa sibituukiriza. Nagenda mu maaso g'abakama bange gye nabuulizibwa 4 n'akataano ku bintu bingi. Ku nkomerero nalagirwa ngende mpandiika ebbaluwa nga nnyinnyonnyola mu bujjuvu ekyandobera okutuukiriza obubaka, ekyandwisaayo, engeri emmotoka gye nagitomezaamu n'ebirala bingi. Ebbaluwa nagiwandiika naye sikyajjukira bye nassaamu, wabula manyi nga byali tebinnyamba. Ono bwe yali asaba awummule baamugaana. Mu kumugaana ne bamwongera olugendo olulala. Olugendo olwo n'asalawo anywe atamiize emmotoka, naye ng'akakodyo kaaliko kaakulaba nti bamuta bamusiibulira ddala okuva ku mulimu. Ku lunaku olwaddirira mbandi eka nga bwe nali ndagiddwa okukola, nenfuna ebbaluwa eviva mu kitongole ng'eddamu eyange. Nategeezebwa mu yo nga bwe nali nyimiriziddwa mbagirawo ku mulimu, era nga sikkirizibwa kulinnya kigere kyange mu ofiisi za kitongole, kukozesa kintu kyonna eky'ekitongole, kukolegana n'abantu b'ekitongole ku bintu ebitongole, era nga sijja kuweebwa mpeera ebbanga lyonna lye nnaamala ng'ensonga zange zikyekeenenyezebwa. Nabuuka ne ndaalira nga bwe nseka olw'essanyu
anti baali bagobedde mu nnya mu ssubi. Musajja wange yalingiza alabe ekintu ekyemusa era n'addayo nga yeewuunaganya nti owa mbadde ndowooza nti alina gw'aseka naye. Obuyisayisa, obulombolombo n'obuteekateeka eby'ekitongole kati nze byali tebikyankugira mu byenkola. Nali nfuuse muboole kyeyewaggula era ekyonziira nga n'ekitongole kifuuse muziro era kya muzizo gye ndi. Olabye kye nagambye? Kyayagala bakimukoledde bw'abeera ggwe ky'obadde osaba, kubanga ye alina ensonga ze lwaki yali ayagala babeere nga bamugoba. Kale nno bwe tutyo abampembe mbakuba ekituuza essuula eyewedde. Tukuta essuula eddako bagiyita ejjembe linkontola. Essuula eddako bagiyita ejjembe linkontola. Kye nasooka okukola nga naakawummuzibwa ku mulimu gwange ogw'obwambega kwe kunoonya omulimu omulala ogunsobozesa okusemberera abantu n'ebifo nga seekengerwa era n'ensuula n'enkesi zinyambeko mu kino. Omulimu nagufuna mu Magaasi Company Limited era mikwano gyange be baagundabira. Magaasi yali kampuni nnene nnyo ng'etuusa era n'okutunda kolijja ebintu bingi eby'enjawulo byalagirizanga okuva mu nsi ez'ebweru. Nze naweebwa gya kutambuza, kwolesa, kwogerera n'okutunda jjumula oba obusiki ebintu ebimu ku byamaguzi bya kampuni eno mu balejjesa. Okutunda jjumula n'okutunda kolijja kwe kutunda ekimu ekimu, ate ejjumula kwe kutunda mu bungi. Nze naweebwa gwa kutambuza, kwolesa, kwogerera n'okutunda jjumula oba obusiki ebintu ebimu ku byamaguzi ebya kampuni eno mu balejjesa. Katono bamuwa gwa kulejjesa bano batembeye atambula. Era bampa emmotoka mpya eyanyambanga mu kutambula n'entwala yange nga mpekuka ntalaaga abaguzi. Entwala gwe mugugu omunene. Mu butembeyi buno mwe twasisinkanira ne Mulokopyo. Mulokopyo ono yali muvubuka muvuzi wa takisi era twali twasomako naye eyo mu bibiina ebisooka. Gye yatuleebezanga kumpi mu buli kintu. Naye ebyembi n'atamaliriza misomo gye. Kitaawe yafa ng'abakuza badda ku nsimbi ezaalekebwawo okumuweerera nga bazikuba vunjaga. Bwe gutyo n'omusomo nga gukomaawo nga Ssempala akoma ku njokye. Bino bye bintu ebya bulijjo abantu bye bakola. Bye ntera okugamba abantu nti ssente y'omwana ebintu byonna obitetenkanya naye abasigalawo gwe mutawaana. Kikulu kyabyo n'omwana si kumuteekerateekera bintu naye kumuwa amagezi agagenda omuyambako. Wabula newankubadde nga Mulokopyo teyagenda wala mu kusoma kwe, yalimba ggubaggu era nkucwa ya musajja oyo aba muntu mugezigezi mukujjukujju. Buli lwe twasisinkananga naddala mu biseera byaffe eby'eddembe nga tugwisanya bwenyi nga tuwakana, oluusi twawakaniranga ddala kumpi kusuula njuba era n'ebikya ne bitwereega. Ebikyokubeereega buba bulago. Kitegeeza bantu kwogerera ddala nga bawakana. Twasinganga kuwakana ku bya saayansi
ye munnange ng'alumiriza ng'abaddugavu bwe tulina saayansi waffe asinga n'ow'abeeru ate nga nze simukkiriza. Yambuuzanga gye nali ndabye omweru ayunga amenyese nga tamukutteeko, abeeru ekiwundu okukijja wano okukizza wali atambulira, era ng'amubuuza abeeru ayinza okujja ekiwundu wano okukijja wano okukizza wali, era n'ambuuza atambulira ku njakaasi n'atajja, enjakaasi liba lyanda eryako omuliro. Afumbira omuntu akasaka ku mutwe ne keesera, oba akwata amayembe oba emizimu, byonna bibuuzo n'awakana ng'atendereza Abazungu. Kati amubuuza oba ye yali abalabye ababikola. Leero bwe yatuukanga ku mayembe ne gubula asala, n'antegeereza ddala ng'abeeru batagamanyi. Ky'ataayagalirangako ddala kwe kumujuliza eby'omu bitabo. Yatemanga akakule ne yeesinsimula n'alayira, olwo n'alyoka addamu nga n'okuba ddala abaddala nti mwabeeru babalyamudda emyoyo, ne bwe babalimba temulaba. Buli kye babagamba kibanga ekivudde ewa Katonda. Mwe twasoma mwasoma biki ebyo? Baali baagala kudibya byammwe bya kiddugavu mu twasoma. Ye bannange, ani yawandiika ebitabo ebyo? Ani yawandiika ebitabo ebyo by'otuwubirako mbo bitabo si beeru? Kanno balimbe mmwe n'omukerera amwenye. Buli kye boogera nga mukooneza mitwe ng'amakonkome mbu yes. Leero omweru lwatawakanyizibwako ddala. Awo ate n'aseka nga n'okulatta alatta. Okukooneza omutwe kwe kunyeenya omutwe ddala ng'omatiddwa oba nga bakumatizza. Lumu twawakanira ddala nnyo ku mayembe, era n'atuuka n'okuŋŋamba nti singa yagalina yandigansindikidde ne gamala okunfuutizaamu, ne ndyoka mpona okuwakana ezaawatuuyooko. Weewaawo baalugera nti alwogerako si aluyita. Lugwayo nti munnange omukazi omunafu tayita njala kugwa. Naye leero luno mulokopi yaluyita. Waali wayiseewo wiiki ng'emu oba bbiri kasooka tuwakana ku by'amayembe, akanyamberege ne kagwa ewatalattata. Talatatta ono nno yali mulirwana waffe ow'oku Mukoobero mu kyalo ng'ova ku kibuga. Mukoobero ye muntu abasembayo. Yali musajja mufumbo nga ne mukazi we amukunkumulidde ddala abaana abawera, wabula mbu ng'asattira nnyo ku kyalo n'okubakira buli kabina kaalabye, era ng'abangu bagereesa nti yalyoka n'aba musajja, kubanga singa yali mukazi akagere kandimuliiridde ow'ejjokolera n'abulwa watta eddya, era ng'abamu bamuyitira ddala lukololera mu ntembo. Akagere abajjukira emboozi ng'ono bw'agambye nti baagereesa nti yalyoka n'aba musajja, kubanga singa yali mukazi akagere kandimuliiridde ow'ejjokolera, kandimuliiridde obudde. Akagere wano nno kitegeeza bwe wobeera n'omukyala nga musinda n'omukwano n'otamutuusa ku ntikko, ekyo ekintu kyasigalamu ng'awulira ayagala okumutuusa ku ntikko. Mu Luganda kye tuyita akagere, tamatidde kye tuyita akagere.
lukololera mu nkande oba mu ntembo. Abamu bakyogera nti mu ntembo aba musajja ayagala okukwana bakabasajja. Bakyogera batyo olw'okuba akololera nnyo mu bitooke. Yali muyonjo ayogera akennemba era ng'akola eyo mu woofiisi z'abazungu mu Kampala, naye ng'alina ebbuba lyoza lumonde ewuwa okusangawo omukululo ogw'eggaali ng'ava okukola ng'olwo wanaabaawo vaawo mpitewo n'omukyala. Mba nva ku mirimu gyange mpita ewuwo olw'eggulo nga ndaba abantu beekuumiridde eno ng'olujja gye lukoma. Nayimirira mbuuze bwe gubadde, si kulwa nga mpita ku mufu, naye buli gwe nabuuzanga ng'addamu kwekunkumula, kunyeenya mutwe, kwesansabaga na kubuuza ekyo eyali akirabye. Nalaba guli gutyo, kwe kukyama mbibuulize ddala nnyinimu eyali asitamye ku lubalaza lw'enju ye. Bwe namusemberera ne ndaba ng'amaziga gamutulukuka, awo kwe kumubuuza, muliraana kiki? Abatannanziramu ngenda okuwulira ng'ekintu keesaalaba yadde okumanya gye kaava. Kintimpudde kukakurubara era okugenda okukyekaliriza nga funfugu. Mu kiseera kekimu eddoboozi ne libwatukira waggulu mu kisasi nti, gwe ani yakubuuzi? Y'ani ajja yeebuuzisabuuzisa? Gwani ajja yeebuuzisabuuzisa mbu muliraana gano makaaga twamuke mangu. Neesendasenda nsegulira ekijolooto wano akaloboozi akalala we kaayogerera nti, muleke tumale okumuyitira mu nsonga naye aziwulira aleme kutuyita babi. Kwe koogera nti, wamma sooka oleke okugenda tukuyitire mu nsonga zaffe naawe oziwulire. Abantu abamu abaali balaalidde ku kkubo nabo baatandika okujja nga basembera mpola mpola ate nga bwe basikattiramu kokko nti, taratata ono omusajja mujoozi nnyo, yasigula mukama waffe kidoomoole n'amutwala n'amupangisiriza ennyumba eyo mu kibuga. Mukama waffe n'atamufaako n'asigala ng'agwa mu kyoto yeefumbira, naye ate taratata ono bw'avuddeyo ng'amutambulira mbu amutte. Omukazi amwekomeze ddala. Mukama waffe yatusindise tumumiimemu katono era naffe tetujja kumutta, kubanga ne mukama waffe olunsi yeewuluntawuluntamu. Ne taratata ono ajja kutulaba embebera. Tujja kumulumira ennaku 72 ng'ageetokoseza alyoke naye ategeere ng'okufumba sikoota. Mayembe googera. N'omusajja atudde ku kabalaza asinda yasigula mu kaabendi. Naye kale mukama waabwe bwe yasindisa amayembe n'abagamba tebamutta, kubanga naye eyabasindisa atera okukwanakwana ebbali. Kwe kwewulunta kati bagenda mumiima mu kwennaku 72 mayembe geegoogera. Tujja kumuleka ng'agenda akole, bw'ate bw'ataakole ezadde n'emisolo gya gavumenti alibikola atya? Wabula lwe kali mutanda ne yeebulankanya n'atadda lwe tulimutta naye n'akitegeera. Amayinja g'atandika okuwandagala ku mabaati bwe gaasiriikiriramu, eddoboozi ddene ne lintegeeza ng'ebyange bwe byali biwedde. Mbasegulire, nawulira era nga liragira omukazi bwe gaali gamyukidde mu ffumbiro agenda ajja ebintu bye n'eby'abaana mu nju, agira yeeseebuulako ewaabwe
yeesebuululirako ewaabwe akutuusa ennaku 7 mu 2 lwe zirigwako anti nga guluma yaguza era bo nga tebajja kuba basenkuyombereko oba kiiso kya mbuzi. Nakyuka ne neekwakkula nveewo ebisigalidde bingwe enkoto. Wamma ennamba yange njikuwa 773 27 61 abayinza okwagala otutuusaako ate akatabo akaddako kwe muyita yeeyiyo kantandika ekitundu ekya 29 nkunnyonnyole ono gwe bigudde enkoto.